Abanya nze Emma. Tuludo kuli ziganya amo kumare banga. Emboze no jenge ndokola. Nja kusaba. Tuuli ziganye. Buli ziganya mu buntu. Gwe gendo kunyiza. Nsabo nsonyiwe. Obata genda kriza mingenda kuogeda. No problem. Na ye. Keka na kaseda katufu. Na nge mve mbe koche nyonyola. Kubiza hivira o. Nsabo kwe tondela. Buli muntu ye nache nsoko kola. Nsabo kwe tondela bazadde bonna abali eyo. Abako seba mumbeda je. Eyebe byaliwo nadala mbiseda bya January buli kimu kyonna kyonna ekyantukako 2023 namwe tabatukako sente zonna ze twafiirwa nsaba okwetondera bazadde buli muzadde wonna woli nsaba okwetondera nnyo nnyo nnyini ddala buli ekyantukako kyonna tekwali kwagala kwange naye abantu betukulagana nabo si balungi mu nsi eno mu video eno ngenda kuogera ku nsonga esingo kubere nkuru ngenda kusokera ku nsonga ya Eva Chirabo omwalo yajja ku mutimbagano ngayogera ku nsonga za poloti ne sente abalu mala video bulungi nyo nebyanyonyola byonna ebyagirimu nsaba tuliziganye buli omu ulize chengendo kuogera step by step. Ngenda kukunyo nyo labutia wensinkana no mwalo yo. No kutuka. Bwetu watu kwa no tuko kula ganambi ensimbi. Mpaka kubiali wo. Etake unalikuuma. Okuwa kumibili mwabili mugumu. Arumemba unaligulida. Mpaka. Luwako myo juzi wano. Mubili abili mwebili ngagu wako. Bwatuka. Yansangira mu sizoni. Jenali nyine bizibu bya leba ngabinta wanya abasajja mazo kutankalanya sente za abana ngemini mjuzi jinsumbua bwatuka na mtu ala kutaka me myself na aliraba so the good thing iti yafune bibye era Nyeto ndida buli muntu yenna yakosebwa because of me. Nyeto ndida buli muntu yenna yafuna obuzibu. Nyeto ndida Eva kubyaliwo. I'm really sorry. Kweto ndida whatever happened. But the truth was nalisito nataka lya mwaloyo. Era sali twalako. Awali demboze nunga kaso jude bulu njino jivulasi. Nojitegea nojironda. Kikaliki nama gambie konti. Omuntu okubera omulungi obulungi tebabu yiga. If you're a good person, nize Emma. Naturally nema njiti ni muntu mulungi. Siize chiyige ntinze. Nimu mbele mbi muembade. Yonayona jentambuli demu makavuyo. Edambade kuna abantu. Benyamba gana nabu. Nomu yama. Ngatula batu yali bubinyo no kusinga. Nostuka nogo waika muyambi. Obwoshitegera nti abantu ono bimulaba yamba abantu batono nnyo avayo n'agaba sente ze oba n'aliisa abanaku oba n'alabira abantu ku street ng'ayize kiyige era oli bwemulaba ng'ayize kiyige kimulemerera spice yana okuba ng'agenda agaba sente n'ayamba bayambye eyo bameka batayamba era ogenda okulaba nga spice naturally yoyo nti akakadde kakamu kayinasoga nti kantu aleke enkaga nkigabira omuntu ono bane bano babeerewo okuyamba mutima gw'ozaalibwa nagwo gukubeeramu. Nti omuntu aba ne miliyoni n'agamba sijjagala kukadde kikumi. Njagigula mpoloti. Oli n'agamba nti eno miliyoni kanjoba banaku bagirye. Kanjoba batalina balye. Ye kakya kimusanyusa. Mama fino okuba ng'agaba sente ezo tazigaba kubanga alina nyingi. Ye live example gye tusobola okutegeera ffenna. Nti omwaka gugwako ng'agabye obukadde nga bibiri. Miliyoni bibiri ezo mu Uganda tomanyi kye zikolera. Oba mugagga nga togambwa nako. Ng'olina miliyoni bibiri wati. Nena kugamba azigabe. Chechi muka kanyo moyo nga mafino kugabe zo senti. Ye chechi musa nyusa. Ele chechi muze nguru. So, giving and loving is a natural thing. Nchwa muto kuwa kubanga agaba. Kwa kubanga banga inali anonya bati. Kukugaba naturally. Obubero muyambi. Chikubera mbubezi.
na yaba tutukulaganda bo siba lunji mwuseni akasela kenaitamu wake mpisemu kawabula wakati mfe natukwa kichisira nga yagala nzuke nga yafude kerebu kazi kumacha bambike nti ah omia yafude ngokukweta nkutia nukupirideo nukunyobu tuwa mbutia nga yagala kerebu kazi kumacha baka mene yali kumutima nga ndimbuli neba kise wana kola antia like kerebu kazi kumacha nga I'm a dead guy kitagira natuka nimbira nga netia nimbantu nga netia tedi erinya okumana erinya chirunji obako wapopira chirunji ne onaku rofu na ebizibu ndo manyanti okwela popular chintu chibi byantu kaku mbasaba I deserve a second chance ngo muntu yena ngwana omukisa nange mbere omunsi nkole kusobulamu sina nyo chakubaga machisinga kawo kuja kubaga nti mukama ayongere okubaga bilira mwebalire ddala